teriyombera gyoyitamu okujjako nga yaginnyonnyola nga siina mulimu siina mwana teriyombera gyoyitamu okujjako nga yaginnyonnyola bakulembeze baluddeko byonna yabinnyonnyola baani abaddako byonna yabinnyonnyola topiikaana nnyo na duniya sokera ddala sigwagyereetako sigwagyereetako totunka nnyo nayo nabwe gutyo wakati mutagyereetako sigwe jjo okwetegekere by'olina okubeera mu yo wama tashauna illa an yasha allahu rabbulalamin obulamu okubala buli nti simwe mwerese mu nsi tebijja kutambulanga mmwe bwe mwagala byonna okujjako byera kutambulanga bwayagala omutonzi wammwe ataakoma ku batonda yeesigaliza okuba nga yemulezi ebitonde byonna tokaaba nnyo laka khaliqun olina omutonzi wo ebbanga lyonna ennaku bweruma ennyo omwana neemutuuka awatasaana bw'aba bazadde be bakyaliwo alinnya n'agenda annyonnyole mu bazadde be baakakisa nti mu nsi be bantu abasooka okumwagala era abasembayo nawe naali mumaziga gonna laka khaliqun olina omutonzi wo fe bojja okabirira naffe tulina ebyaffe kati gwe bw'okabirira ffeffe tukabiriraani nga tonakabira mukyala wo bizibu byo nnyonnyola omutonzi wo kungulu akulaga birala mukyala wo mbu natomanyi biriyo nga tonakabira bbaawo bizibu byo kabirira mutonzi wo bbaawo tomanyi kyali munda allahumma osobola okumunnyonnyola ebizibu byo n'amaziga ne gakuyunguka n'omunnyonnyolo byonna byemuyita mu famire yammwe nga ku sande awasa onnyonnyola birala ku sande enteekateeka z'ambaga ye nga allahumma ne bw'aba taagenda kuwasa nga mmwemmwe abafaanana ggwe baayagala ate alinayo n'omulala abange tugwana kukaabira mutonzi waffe sinziira wonna w'oba oli munnyonnyola ensonga zo olunnyonnyolo olumukakasa nga nannyini nsi eno olunnyonnyolo olumukakasa ng'asalawo ekisembayo olunnyonnyolo olukakasa olumukakasa ng'alina obusobozi ku mbeera yonna yonna mu bantu ani alina obusobozi ku mbeera yonna nga nabo bennyini balina ebibayitamu allahumma kababeere babaka omutonzi waffe be yatuma nabo balina ensonga zaabwe ezabatuulangamu yesu baali bantu be bebeeko baana bamumize omusu naalina ebizibu byayitangamu bulamu tekali kaserengeto keereere musa muyite moses adduka ewa farawo ng'embeera mbi bamunoonya kumutta olidduka olwawangala ekiseera nga talina na wakufula yadde ekyokulya najja musajja twafuna kakisa omutonzi oyo n'amujunira eyo ku luzzi gye yasanga abaana abawala bulayimu yali kitaawe n'abookukyalo n'ab'eŋŋanda be bakkanya bulayimu bamwokye jyamuku ekitiba muhammadin sallallahu alaihi wasallama yayita mu birungi byereere ekigambo kyange kino tokaabira muntu yenna nnaku yogwokabira ennaku alina eyiye kababeere bannabbi baalina ebizibu byabwe nnyonnyola omutonzi wa atalina kizibu kyonna ye nga ye ate alina obusobozi ku nsonga zonna munnyonnyola olumunnyonnyola olumukakasaako byonna nga ye byonnaawo tetunatuula kumulaajanira tetunatuula kumunnyonnyola bangi abawanisa emikono tukwenyakwenya mukwenyekwenye mu mutima eri munda tulinayo ebitonde ebimusinga ebbeeyi tulinayo ebitonde bitulaba nga bya mugaso nnyo okumusinga okutuusa ng'omutonzi oyo asembayo okuba ow'omuwendo mutima gwo nga yeyatuulamu ng'ow'ebbeeyi ojja kutuula mu maaso g'omunnyonnyolo agenda kuwuliriza era agenda kukwanukula abange tumutendereze nga nnyo olutendo olwa qur'aani eyo obudde n'ebirowoozo wallahi waliwo essuula mu qur'aani omwo nga zibudaabuda buli yenna alina okusoomozebwa kwonna kwayitamu nkugamba ekiwa enna alina okusoomozebwa kwonna kwayitamu bwe bansonga ya mwana kkakkana mutonzi wamanyi kye kyandibadde oba kuba na mwana amanyi kye kyandibadde era amanyi kye kitegeeza oba kuba na mwana bupangisa amanyi kye kitegeeza era nekye kyandibadde oba kubanga olina amaka teekawo ensonga yonna tumusabe tumunnyonnyole olunnyonnyolo olumukkiririzaamu ebigambo subhanallah yayawuka naali yekka mu mbeera zonna omutonzi ebitonde byonna tubiddiŋŋanenga la ilaha illallah tewaliwo agwanidde kukolerwa kuba abantu tebasiima teri alina kukolerwa mu bantu okolera nyo era akuwa eki
abatalina jja n'abatalina muliro. La ilaha illallah, tewali wagwanidde kolerwa, tewali waira kyakusasula okujjako mutonziwo. La haula wala quwwata illa billah, teriyo alina busobozi kukyusa mbeera yonna. Teriyo alina busobozi kukyusa mbeera yonna. Ya muntu abadde mwavu kugaggawala, ya muntu abadde mugagga kwavuwala, abadde mukulembeze kuvaako, atabadde mukulembeze kuddako. La haula wala quwwata illa billah, teriyo alina busobozi kukyusa mbeera yonna okujjako mutonzi w'ebitonde byonna. Totika muntu yenna buvunanyizibwa bw'atajja kusobola. Teriyo muntu alina busobozi kujja muntu yenna mumbeera kumutwala mu ndala. Uganda oloza buli munyankole teyandibadde mugagga. Kibakubanga eriyo omuntu alina obusobozi okukyusa embeera y'abantu bafuuke bagagga bonna. Ndoza buli munyankole yandibadde mugagga. Ku mulembe gwa Amini ndoza buli munubbi yandibadde mugagga. Ku mulembe gwa Obote ndoza buli munu yandibadde mugagga. Abange, teri muntu alina busobozi kukyusa mbeera yonna. Teriyo omuntu alina amaanyi ku nsonga yonna okugyako mutonzi w'ebitonde byonna. Naliko mu America emirundi egisukka ku gumu. Nze mugendayo kwange nali mmanyi nti yeggwanga nga buli muntu mugagga. Lyeggwanga nga buli muntu mugagga bwe nali mbimanyi. Ate oba lyeggwanga erikulembeddwa oggaba obuyambi eno mbaddugavu. Allahu akbar, wallahi otuukayo n'ogwawo ekigwo nga balina n'abasabiriza ku nguudo America, ng'abayimiridde ku nguudo abasabiriza sibagwira. Nzaalwa nga taata mu America ne mama mu America, ng'omwana waabwe ali ku kkubo ng'omugwira nga gosobola okukwata peni oba ddoola emu oba bbiri oba kkumi n'omuyamba. Wandisubidde nti mu America eryasula ebweru, wallahi gye bali nkuyanja nga ba homeless talina waakusula. Bino bitegeeza ki gy'oli ne gye ndi? Teriyo alina busobozi kukyusa mbeera yonna. Teriyo alina maanyi ku nsonga yonna okugyako mutonzi w'ebitonde byonna. Abange, sebe mulabanga balinamu kasente mutukabirire empola, tetuyina oba ani ayina? Ne gw'olabanga ayina era ogenda okugiraagira nga yalidde ate obukadde ebitaano, oba ani ayina? Ne gw'olabanga ayina era naye gw'olaza aba kubanga ayina emyaka gyandigenze mwana era ng'akya, tetuyina? Tewali ayina, tewali ayina. Suratu Fatir aya 15 Allah tugati ya ayuhannas, owange wenna ayitibwa omuntu, antumul fuqara'u ila Allah, muli banaku mwenna lumu abatalina ke muyina mu maaso g'omutonzi wammwe. Wallahu huwa alghaniyu alhamid, omugagga yekka atalina bwetaavu namuyarugagga ye mutonzi w'ebitonde byonna. Tokabirira nnyo bantu, tokabirira nnyo bantu g'okabiriridde emisana, bwadda yeeka gwe gwalirako ekyeggulo. Nyiza mukyala w'abantu bali bubi, mbadde ne Sekamalidaadi bwe tumaze isha nanziza ebbali nanyinyonyola bannaye abantu bali bubi. Abantu bali bubi nakunyonyodde, ogenda onyonyole mukyala wo, tunyonyole mutonzi waffe ensonga zaffe wakati mu kumukkiririzaamu, wakati mu kumutenderezanga. Olutenderezanga ddala luva ku ntoyo ya mitima gyaffe. Kigambo kyange ekyokubiri, kwebazanga nnyo mutonzi waffe. Bangi tetunnamwebaza. Mikwano gyange, baganda bange, okwemulugunya kusukka. Weemulugunya nnyo ekyewunyisa nga ne mu bantu naawe teyagala ate yeemulugunya nnyo. Bw'aba mukyala wo ddala n'akebera akaveera k'ebintu byose nabyo byonna n'abiggyamu omugati n'aguteeka ebbali, n'amata n'agateeka ebbali, abaana bye banatwalira bye banagenda nabyo ku makyano byo n'abisa ebbali, n'akubuuza bulubandi gw'otalese omukyala bamwenkanya. Lwaki tukebeddemu ebyo byonna omutonzi waffe byatukolera ne tubiteeka ebbali omuntu era n'anoonya byatannamukolera? Abange, mubyakoledde ate atwalemu kyakuweemu ki? Obulamu okyabuyina, obulamu okyabuyina. Luzo njifunidde wali wajinnasibu ku muzikiti, bannasibu baafa. Baali bagagga ku levu y'okuzimba emizikiti y'okwerekereza ettaka erifaanana bwe rityo, bali mu ttaka. Gw'okyali omulamu? Basebaana, sebaana baali bagagga mu kibuga, be nawulira nga yali ku ddaala eryalina bokisi y'ebyapa, bokisi y'ebyapa bye yeerabira n'okwerabira ebimu. Mbwe abamuliraanye abamu
baddanga mune babi muguza buto nga baddanga bajjayo kirye kya wansi baddanga bajjayo kirye kisimba wansi ne bajjaba munyonyo nze wali batundawo awawe bagalawo meka nazibawa ne bakimuletera nga mukitwale iyo ne bakizawo buza wali we bakije bali bagagga balina nebyotolowooza ko tebaliwo olwaleero obulamu gwo kyabulina makakisa ng'okyali mulamu emikisa giri kikumi ku kikumi omutonzi okutuusa ku binene nejja kujja wawanvu weerabiddeyo bwerabizi gwani olwaleero avuga emmotoka yo kitaawo yavuga ngaefaanana etya munsasire olumu nneewaako ekyokulabirako nze mpangadde ne taata wange afiridde ku myaka 82 saala bayadde ku lwagi lw'eggaali nze nvuga emmoroka eyange era nafuba nnyo nemmoroka kaadi ya yesu mamannya gange waje atujje mutonzi waffe waje bakuzaala ya bani isiraila adkuru nimati allati anamtu alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin wano yagamba abayudaaya bajjukire bingi byazenga bakolera jawa abayudaaya otekewo erinnya lyo ntekewo eryange abaali bakulembedde ku uganda tulinanga 9 tusigazaawo omu bassekabaka bali 36 waliwo omu nkujjukizaani gwomanyi mubweyogerere muno nga baalina ssente baali bannaddiini gwe bulamu bwolina gwosinga ssente wano komawo waffe no mubasiraamu basseka muzaata bali luddawa gibakuba migaso mu ddiini busiraamu gibakuba migaso mu bantu gwe wandisigadde muzaataafe dirwo lyetuuza gwe kennyini weebaza omutonzi wo nga ddala olwebaza luva ku ntobo ya mutima gwo nga ddala olwebaza lujjukira wajja akujje wasoma kutuuka ku kiraasi kiggwe olina bbaluwa kyoli okosula emu maka gaggo biba kuba byamabaluwa ddala gwe wandibadde osula mu maka gosulamu lwaki tojjukira ekifaananyi kyo ng'oyingira e Kampala sekamalidadi simanyi oba bakuzaala mubweyogerere ye munanga lakyusa embeera wano wennyini wetuli nawaliranyeewo myaka 63 emabega agayise byali bibanja by'abantu balina abaana baabwe era abaana baabwe mu nsi mwe bali wallahi onoonya omwana we yali nannyini kibanja ekyo ne baga nti ali mbaale ng'embaale gyali mupangisi allah najja ggwe bukomansimbi nga ne bukomansimbi tebakuzaala mu ttawuni tuka mu ttawuni n'olinya akapiki kakenda okutuuka ewamme webakuzaala wallahi n'abamu amannya g'ebyalo gye batuzaala tutyo gayisa mu kamwa bantu baga nti banzaala kizinga buliri banzaala katanaabirwa jasa baga banzaala ku kiboga okwo olw'ekiboga gye batuzaala tewayisika mu kamwa bwetunuulira ensoba gye twasubamu yennyini si yegatagata ofuuka owoolwaleero twebaze nnyo omutonzi waffe kendeeza okwemulugunya fokasinga nnyo ku birungi omutonzi byakkoledde wa intaruddu ni'mata llahi la tuhsuuha ne bw'olikeera ku makya kkwata kkalaamu owandiika omutonzi obyakkolera togenda kusobola bimalayo oli mulamu ku nkuyanja ezeeyingira ettaka makakisa nyimiridde mu maaso gammwe n'olwaleero waliwo abagenda okuziikwa nga babadde bataata nga bw'oli taata babadde bamaama nga bw'oli maama babadde baana nga bw'olina nnyoko ne kitaawo babadde n'emirimu gyabwe gwate okaba mulimu gw'obulamu bugenze sigira ekifaananyi ziizino 72 gwe bagenda okuziika ku 8 kabuli tebamaze dde ogisima bamaze dde okusima abagenda okuziika bewandiisizza dda baba bagenda waffe Masaka baba bagenda waffe Lyantonde abagenda okuziika kati bali Lukaya kosita zikkirira zigenda baagenze waffe Luweru baasimbudde dda maiti yasuzeeyo obulamu okyabuyina ng'okyabulina ekyamaka kye kinene ku bulamu atwale bulamu akwemu amaka kakkana tulinyise omutima ogumwebaza omutonzi waffe ogwemulugunya gwe guli waggulu y'ensobi gye tulina tajja kuyingira mu nsonga zaffe ng'okwemulugunya kwe kuli waggulu ajja kuyingira mu nsonga zaffe ng'okumwebaza ddala kwe kuli waggulu ng'okkiriza nti ndi mulamu bayingidde ettaka bagagga allah asaasira agimagoba agimagoba Allahu akbar haji magoba tannaweza wiiki mu ttaka bagagga ebizimbe babayisa mu kibuga baali bamuhanji bizimbe 14 bali mu ttaka baali bakasiwuukira baali bamulwana babadde banene mu gavumenti tebaliiwo
kuchara okola ngani linye so mtima ugumu wazo mtonzu wo ndadala kufa kunto ya mtima go echa mazima bwetuba bakusiri ikirida kufumi itiliza kumutonzu wa sabiatu korelo uruwarelo na wajia kuje oyinzo kunonya chomu saba na chikubula bwetuba bakusiri itiliza kumutonzu wa korela na wajia kuje oyinzo kunonya chomu saba na chikubula bwetuba itiliza oyinzo kunonya chomu saba na chikubula obulamu njogere kindi kechi mukwano gwange kigambo obulamu mtonzo kya kya kuwadde kunkuya njezengezi kwa nkwegayiriranga muganda olowooza nnyo ku lunaku loliva mu nsi imamu wange yampadde omuzindaalo tulina lwe tulijja wano nga wafa nga toliiwo mbakakasa tewali kigenda kuyimirira kebere famire yegera kusigala ng'erya enywa n'okusoma n'abafumbiro balifumbirwanga mu nsi toliimu lowooza nnyo ku lunaku loliva mu nsi olunaku loliva mu nsi lwagala muwendo gwa ssente gwonna terwagala kizimbe kyonna lukwagaza obukkirizo obwannamaddala mu bwomu bw'omutonzi wo obukkirizo obutamugeraageranya ku kitonde kyonna olunaku olwo lukwagaza ebikolwa by'eddiini nga ddala biri wakati wo na mutonzi wo nga tonoonyamu muntu yenna nga bwekuba kuwaayo nga bwe tuzimba amadaala ago ngukkiriza nti zino ssere z'empaayo ze ezange wallahi amakaago bagenda gasikira mbakakisa ndi mu maaso gammwe Haji Magoba ne famire ya Allah musasire musajja mmanyidde ddala bulungi nti kati ab'enganda ze n'abaana tebannaddayo waabo pogamu eri oyo akutema atema kozesa akakisa k'obulamu mu ssente z'oggyemu enzizo gana amadaala getagisa tebangambye busawa 50 bwa seminti amakamu osula wagasonda nani mbakakisa gino emiziki ti omutonzi waffe tuwaayo akakisa akagizimba atwagadde bwagazi otherwise asobola okuleeta omuntu omu byonna n'abizima n'abimala bino tubirabyeko Magoba omuzikiti gwaleese wakati mu kibuga ku kizimbe mwaliro mulamba ani yamuyambako tetwegayiriza nnyo ate banoonya busawo 50 kutuuka kwagala bafukamiza lowooza ku lunaku lulingira ettaka ogenda genda naki ng'oggyeko busawo busatu ng'oggyeko busawo 10 ng'oggyeko busawo bubiri bw'ogenda okuleka ku muzikiti wa wallahi dunia mukujingira wajingira oli bwerere twali ko yadda akagoye n'okugifuluma bwetu tyo bwetugenda omusiramu ne bwaba mugagga atya suka ziba ssatu wallahi yali kabaka mbakabaka eddubaani nga mugagga muvumbu alina ebyebugagga ebungereza suka ssatu mmusenyu yali faadi Allah basaasire wakati mubugagga obuli ku levu y'ensi yonna suka ssatu lowooza ku lunaku loliva mu nsi omuntu nga yakafene waffe mu ddiini waliwo ebintu ebisookerwako yetulina omumukolako nga yakafa bwati ekimu ku byo kumuzza maaso maaso gakanuka nga gagoberera omwoyo ogugenda tugakomyawo nga gakyasobola okudda kyetuddako kumubikkako yenna lumu ne tumwambula obutamuleka mu lugoye bwonna tumwambula ne kapanti ne tukajjamu ne tusigala nga tubisseeko mubikke lwaki kano kenjagadde engoye zino zaalimu abafe emirundi mingi bwajjaayitako ekiseera azimba tumugyamu engoye z'abandi nga tannazizimbiramu kuba kaafudde sizize ne kapanti waliwo agenda okukagabana takazimbiramu betuba tugenda kukwambula okutuuka ku ddaala eyo lwaki tebwekwatiddwa ekisa ne tutakwegayirira nnyo nga bwetali yakwegayirira kuzimba amakaago nga bwetwali yakwegayirira kuzimba mu nnyumba z'abapangisa ani yakwegayirira ogula emmoloka obusawa 50 baganda bange lowooza ku lunaku lulifuluma ensi bwogerera yenna takumanyi tewali kigenda kuyimirira mukyala wa bagenda omuwasa ng'ofudde wetuli tukyagumikirizaamu kuba wooli edduuka lye bagenda oddiddamu wetuli wallahi aba mukwano gwe yennyini bw'ataba muganda we yennyini yabikira landiroodiwo ku dduuka n'aleka nga abuukiza n'okubuukinga ng'okyali mu dduniya tonnaziikwa njogere kindeke ki kikyotulabyeko baminisita b'eŋŋola minisita eŋŋola bamasasi omukuumi we yennyini nvubuka yali mba nabo mitimbagano yisima n'ayogera bingi nnyo ku eŋŋola kumbe yamusooka mu kabbulu isima ayogera bingi nnyo nga bakubye eŋŋola amasasi wallahi kumbe ayogera yagenda okusooka oli ate mu kabbulu
bino bitegeza ki joli ne jembi mugaggo mu America bombi bali basiramu nga bamukwano bali ko mu lukiko lw'omuzikiti nga banoonya ssere za kuddaabiriza muzikiti nga betuzinoonya wano bombi ne bakwata omutwalo omutwalo gwa dola ne baguwaayo mu mwezi gumu omu kubona afa ono yasigala agenda okulaba omwana w'omugenzi ne mwaka gyavugera emitwalo gya dola 15 yaddayo ku muzikiti wagati byonna mbiriko enjabikole ngajjukidde muganda we mukwano gwe ku ssendeze zonna yeggiramu omutwalo gumu ogwa dola naguteeka ku muzikiti bwafudde abaana bamuga ssere za mitwalo na mitwalo ssere zo nga tebannazigabu mumamotoka nga tebannazigaba nawandijjemu ezizo ng'obulamu bukyaliwo mikwano gyange faman kana yarju liqaa rabbihi yenna akakasa nti essaawa yenna mu nsi avaamu falyamal amalan saliha yeekwate ku buli kalimu akamusomesebwa tetunatandika sita tibangi nakuzomezi kumi olwaleero bannange oba otegeera otya bwe bagamba nti osibye omwezi mulamba goberezaako ennaku mukaaga empeera osange za mwaka oba otegeera otya tuga nti anze bampeeze za mwezi gumu naku mukaaga osibye ennaku asatu faman kana yarju liqaa rabbihi yenna akakasa nti essaawa yenna mu nsi avaamu falyamal amalan saliha buli kalimu akalungi akettanire sona zaffe zibeere ttaano eno yiramanzaani eyakaggwa esookedde ddala nga seekanka tataliiwo eringa yakubiri yakusatu ng'agi sewava musa sewava wa sapolo schools nga naye tali mu nsi eyinza okuba yakuba oba yakutaano nga muzaata mu nsi taliimu wallahi waliwo tuli balala manzaani nga ggwe toliiwo nga ggwe toliiwo kikyolibaako olina kitegeka kati olina kitegeka kati twebaze nnyo omutonzi waffe obulamu akyabutuwadde obulamu bwennyini bwatuwadde tolina wakuluma nkuyanja epokeza mu malwaliro kigambo obulwadde teri yakimanyi bwennyini bwakyo kwenkana mulwadde obulwadde buluma obulwadde buluma obulwadde buluma emmere tewoomera mulwadde obulwadde buluma enseetama obulwadde buluma byonna biggwamu omuwendo allahumma subhanallah batuuka okutunda ebyobugagga by'omulwadde byonna bamujjanjabe nga byonna bigudde omuwendo ekyebbeeyi bulamu gwe bwotalaba nga nsonga babukuwemu mmeka oba nkuyanja epokya na kansa gwokutwabirira fiizi baseeka mutuwumuzeeko fiizi ng'omwana waali wenna akaaba fiizi lowooza kuba talina mwana munoonye mutule munyumyemu omukaabira ebizibu byo akutende talina mwana gojje ng'omukaabira fiizi abantu balema ku mubiri gwonna wallahi simanyiyo kiyungo kitalina mugaso wandisubidde nti emikono ke giri ebiri bwekubalako gumwe budamu gukwangwi la ilaha illallah emikono giina kubeera ebiri ndowooleza ku bulamu bwoyo alina omukono gumu olowooza wangaala atya wallahi nze olumu nebuuzanga nze nti kati owomukono gumu bwabaana aba sabuni n'ekyangu abikuutamu atya vaayeereeyo oyo owomukono ogumu bwagenda emmaju n'akadomolake yeetukuza atya nyinawe nalina emikwano gyange mudalasaffe erinabwerwawo ku kijegere buli lwa mukaaga nenkya tujja kubaayo ku magali nababuza nti aa bwakubuzaani womukono ogumu nti mpa ku magezi bwe ŋŋenda emmanju neetukuze ntya omukubayanga nti mugambe agende n'ebbaafu mazzi agayiwe mu bbaafu ayingireyo nayo ne mubuza nti aa kati bwamaliriza mungaasena mu bbaafu nga bwe senamu emirundi esatu gali gaba gakyali mazzi tulina ebirungi bingi tetubiwadde budde abantu bazibe waliyo wanasibu w'enkyama obadde omusajja mukulu nga muzibe atuddeawo fuluma wano gezesa bugezesa zibirira ogende gy'olaga oyinza okusala ekkubo wali amaaso bagakuwemu mmeka bantu bapokya na nsigo allahumma njogere kindeke ki abantu bali mumakomera seka habibu marijani oba eno ramazaani yakomeka nga agisibiramu ekkomera lyemba nkunnyonnyola mu kkomera omusajja omukulu gye bagambira ku ssaawa omwenda ez'emisana nti genda weebaka ate era ngaojja kwebaka ssaawa omwenda ez'emisana sebo musa akade kavuzi kwe la ilaha illallah wali agi sebuufu mwamadi sebuufu wakupaini wali nakati aliruziramu apa prison
tori nyanga ko mukomera ekobera njogere kinde keki mukuru wange da nali nkyasoma baina mwemize gyendongo ne bajja bagwa mbasirikale ekiro ne basula mukomera akabanga nekyo njagadde mu kino mukuru wange baba yodde kiro musirikale abakera ku machanga bukedde sawa 2:30 ye yali ali ku mulyango bwe batandikirako tuwanyodde ku kyayi naye nti ofisa yadde ekyeggulo atonabye ku kyayi fisa nadda yaleeta ekyayi yaleeta miggo baamuwa kyayi omusajja omukulu ow'emyaka gy'okugamba nti galamira wallahi omuntu oyo abakoze bubi bali ku miggo bali mu kutulugunyizibwa nga n'oluusi ebibatulugunyisa si bituufu ngwaniaga nti buli musibe alina omusango tubeera mu nsi ng'abazzi b'emisango bayinaayina ng'ensi yonna ekakasa nti kyamani ku kyalo yakulira ababbi nga bamusonga muno mukakasaako ekyategwe gwe batwala bali mu makomera namazaani ng'ogyeko eno eyakaggwa naye eri nagendako eruzira nga nali ngeze kulaba bambi ku Muhammad Sseruufu oyo nvaayo wayise emyezi ng'ebiri waliwo omukyala ankubira akasimu nga naye gyava nga waliwo omusiraamu amutumye siraamu bamwitanga Abubakari weno wammwe beegerere Kireka yakoleranga meat packers ku muzikiti gwa tawhid wali kuleero gye yawangaliranga olwaba bayolera ku nsaafi kati omusiraamu antumira omukyala yali muŋŋambire sekakiti n'emaamu kyeyune banyambe banyambire ku mukyala wange mukyala ankubira akasimu ng'avaayo mugati tewali buzibu ojja kujja tulabe n'aba mugezi nnyo yasooka kunoonya mukyala w'omusibe yatambula n'anoonya gy'abeera omukyala oyo bw'atuuka omukyala gye yali abeera gye bamulagirira yatukubira akasimu nagira mubirekedye nabadde mbagambye eby'obuyambi bw'omukyala tebijja kusooka mubuuza nti nnyaba ogenda ozanyirazanyira kuba tetulina byakukola nanga nti sebo nsaba kunsonyiwa naye ŋŋenza okutuukayo nga muka omusibe yafumbirwa yagumikiriza mukazi wattu n'akoowa gw'ovudde wakaawo gy'olesa abaana bo ne mukyalawo Bassseruufu bali mu myaka nga tasula wakaawe talaba ku baana be ng'oyagala omutonzi wakukolera ekyokumwebaza ddayo weetuze neetuze okkakkanye okwemulugunya okkakkanye okwemulugunya olinyise okumwebaza atuba mu surati Ibrahimu aya 7 wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum bwati bwe yaseetinga okutambuzamu obulamu bwammwe la in shakartum bwe munaasosolananga okunnebaza la azidannakum nja kubongereranga ddala mutuufu neno mu bantu kikola singa okyalira ssengaawo newuntwalira sabbuuni emiti esatu sukaali kiro satu muceere n'ebirala n'ennyama kiro bbiri notuuka ewa mukadde n'akwalirira n'akulamusa nakwata akaveera k'ebintu byoze nabyo byonna n'ajjamu kimu ku kimu n'akutegeeza nga bwe weerabidde bulubbanji mukadde aba ategeera bulungi mukadde owookubiri singa ajjamu biro byolesa ng'ajjamu kimu ku kimu nga bw'akwebaza maridaadi otukoze eki kino ani yagambye kino sukaali aweddewo maridaadi laba otuleetedde kagaati ilaillahi llah mwana wa mwannyinaze mpana ekkafuba twakoma ddi okulya kanyama mwana wange nga buli kyajjamu alina ebigambo byatwolekezaako wallahi nageza yogera kabulu bbanja eri gye likoma weekubakubanga nimasenga nako bakaleete okwebaza kuno okusoose kabulu bbandi bakaleeta tusooke tulaza omutonzi waffe wakati mubizibu byolabanga byofungamyemu sooka omumenyere bingi omuga nti siina wannuma nkuyanja eri mumalwaliro siri mu kkomera nkuyanja epokeza mu makomera nina buli kiyungo nkuyanja nema weyakweziri ku nkuyanja yabalalu wallahi zenyina abalalu bempitako nenzikiriza kikati bambi nono musajja watto maama we bamwozaayozanga ava mu ddwaliro okuzaala bamwozaayoza kakulike amulekedde olukumi amulekedde ebbiri kumba azadde omulalu mikwano gyange omutonzi wakukolere ki ddala okumwebaza olwebaza olusookerwako nga ddala okwemulugunya kuli wansi njogere kindeke ki n'ekisemayo obunene neewaffe bwakuwadde obusiraamu yenkolagana butereevu wakati wo n'omutonzi wo oyagala akweky ekirala abange kuno ku nsi olina endagaano gye wakola naye ng'alina by'alina okukolera by'atannakkolera olina endagaano gye mwakola naye ng'alina by'annakkolera by'ateeka okubekera by'atannakkolera abange ye byakkolera gwe omukolera kyekinene okola ki omukolera kyekinene
ekikoloza sante ogwani debyo na barakallahu li wa lakum minal qur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير صلي وسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين نفوذ فنزل قامبو بيانجي كتن درزا متونز وفرتن درزا دوبي يكاد يتواتان لكده شكاما شفيتو كوري تبا دي شاكو مويبازا تبا دي شاكو مويبازا بواني زاني نينابا نازي نينابا قبل من يبتين موانا yali governor bank of Uganda bamuitanga tumusime mutebire omuwangazi obugena miyaka 8 teyalaba ku mwana we nabangi twetwagala bogera ko mumbera yakubale kamchitibwa wewe omukyala ava busogeyo mugagga ddala munene mu government taina mwana munsi taina mwana munsi nyino mukungu gwe manyi mukungu mbasiramu munene nyo taina mwana munsi jeno bashiri ya kulembera ku Sudani Sudani ngechari ya wamu bachara babidi haina mwana munsi aino mwana gomanche chitegezo kuba no mwana aino mwana manche chitegezo kuba no mwana katulacho mwana atomwe tikange chizibu ujanzo mwana sima ina kumanyo bana asuma ya mkuu ate ya kulekele vyo kusuma kwa mwana mikwano jangichiro nteo chikatiliza no kuchinyikiza abana buli gaya tege kero kusuma jia kusuma teri muzadda teke kila mwana vya kusuma na asuma abangi watu nkano kusuma kwa wana wakuma mchia kumeka gwebitu ndemwe nyumbana nga ino kusuma nze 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 wali okuma tuzo wajegawaze musume nyo nze mbona abona wabuta suma ani ya gami mbuli abona wabuta suma basume sabi wa singo mgaga mwusi musume sa maro kwe karakasi ama mwongezo musara nga ye karakasi zate gwe ya sumesi gwe yasome sana agano zimuwa sibi ya kusoma na buta soma tuzeye nte kateka yo kusoma kwa abana wansi umutonzi wa fe bine bigambo byange tubitegeza butawerera abana bitegeza kusala pressure bana baka kisanti ategeka byo na ye mutonzi w'ebitonde byo na yategekera anasoma somo kumarako yategekera atasome kumarako akomewe yasala wakome saidi zo mbina zitegekera bulambo ya sima zenyina bemanyi bagagaya zanga tibaina biwandiko byo na basambi bo mupire babaru akira babisomerawo atokumanya ye unyiso mutonzo litonde byonna batono nyumba sambi bo mupira nga no mwana wa gusanga batono dar ye unyise nkola ja kula mbintu sala pressure tu ina kumweba zo mutonzo forever zanga dala ruva kontobo ya mutima wallahi roli sirikira ku mutonzo byakolera buli kimu kigenda kukakana ogena gumikiriza bo bato ina mwana ogena kusala pressure bora mwami goto ina chige na kufuka ekitono olwebi nene byozudde byakolera nebirala binje upanza siti nene baba bwasime tewali buzi bagati balandi lodi bebe bakenye ne mpanza sorokola ko tulone nkuba na atajuje ngalandi lodi asula tu njogere chinde ke chinga mfunze bigambo byange twa kamali de zomwe zibara manzani tuza koti okusokera dala wegendereze nnyo okono ne mirimo je munnango osobola okubisiiba nga lwabisiibye ne sitati n'ozigoberezaako gwe kennyini n'obyonoona nga neswala mweziri okola sente kirala n'okuuma sente kirala ate abakozi ba sente abalungi bakakasa nti okola sente kyangu ate okuuma sente kizibu n'abakwata Qur'ani bakakasa nti Qur'ani ogikwata mukwasi mu mutwe kyangu ne Qur'ani ogikuuma mutenga mweriwe wali obuzibu okusala layisi nayo kuuma eswala ogituuse mu maaso g'omutonzi wagikusasule waliwo okulya n'okukomba essowaani okusiiba kuzibu naye ate kwangu okuuma ekisiibo kyo kituuse mu maaso g'omutonzi wagikusasule si aya ya 30 mu suratu Muhammad Allah tubati ya ayuha alladhina amanu abange mwekabakiririza mbomu bw'omutonzi wo
mwenna bakkiriza mbombo omutonzi wammwe atiu llah omuwangazi wammwe bonna mubeere bagonvu ate abawulize eri omutonzi wammwe wa atiu rasul mubeere bawulize era abagonvu eri ababaka omutonzi wammwe babatumidde wala tubitilu amalakum mwegendereze nnyo temwononanga emirimu gyammwe emirimu gyononekanga nsonga ensonga katukone kubbiri esookera ddala shiriki shiriki bangi twamufunza ne tumufundiza mu kusamira shiriki kugatta ku mutonzi wo kufunayo kyomwenkanyankanya nakyo kufunayo ekikolwa ng'olina kikolera mutonzi wo yekka n'ogenda okikolera ekimu ku bitonde ye shiriki kufunayo ekikolwa ng'omutonzi wo yakyesigaliza yekka yakikola n'ogenda okitikka ekitonde ye shiriki kufunayo linnya ng'omutonzi wo yali esigaliza n'ekitendo n'ogenda erinnyo liteeka ku kitonde kyonna oba n'ogenda ekitendo okitenda n'ekitonde kyonna ye shiriki tetusobola kuwona kugatta ku mutonzi waffe okujjako nga tutudde wansi ne tubangukamu byonna ebitegeeza okumugattako obadde okimanyi nti shiriki okugatta ku mutonzi w'ebitonde byonna kulimu emiteeko ebiri omuteeko ogusooka waliwo shiriki omutono ne wabayo shiriki omunene olwo shiriki omutono amuguddemu asigala akyali mukkiriza mbombo omutonzi we shiriki omunene amukoze afuluma obusiraamu obukkiriza bwe mbombo omutonzi we biba byonoonese shiriki ono omunene ayonoona obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde alimu emiteeko mukaaga tunagyewala tutya nga tetugisomye genderera nnyo wallahi ojja bisaala ojja bisiiba tujja bisomesa ngaffe abasomesa ensi yonna ekutenda otusomeseza Qur'ani owandiisa ebitabo sekamalidaadi otuuke mu maaso g'omutonzi nga tolinaayo kalimu n'akamu lwaki wagikola n'ogyonoona namanzaani yaffe tusooke tugyenyumirizeemu allah yatuwaddeyo omukisa bwe tuba basuubuzi twatise konteyina ya ramanzaani yasitudde yagenze eka bwe tuba baganda baffe emikwano gyaffe bakadaama baweereza ramanzaani yaabwe konteyina yasimbudde ejja uganda bo be basigadde okujja allah asasira agimagoba omulundi ogwokusatu ye konteyina ya ramanzaani yebwe yasitudde naye nasitula agigoberera emirimu gyaffe tunagisangayo akabanga kosigaza mu nsi olina obunkeke bwolina okuwangalirako bwakuuma mulimu guno gwokoze aya yankaaga mu suratul muminun allah gati walazina yuutuuna ma atawu mu bitendo byabakkiriza bettanira buli mulimu ogubasomeseddwa olwettanira oluteesaasira wa kulubuhum wajila mitima gyabwe ne gisigalamu okutya omulimu gwange ngukuuma ne ngusangayo eswala yange ngikuuma ne ngisangayo mbaze okugisaala ekisibo kyange nkimaze sitatinazo nyina wezitusizza nzikuuma nenzisangayo mikwano gyange anaakuuma omulimu gwe akuuma nnyo obukkiriza bwe mu bwomu bw'omutonzi we olukuuma olwetegereza byonna ebyetagisa kufe ebyobukkiriza olukuuma olutunulira buli kitegeeza shiriki wallahi bwosirikirira shiriki takoma kukusamira shiriki takoma mu kuyingira amasabo bagi tumufundizawo shiriki abuna buli kasonda kabulamu bwotegendereza mirimu gyaffe shiriki otomwegendereza mwali muzaddere waffe shiriki mwali muŋŋanda zaffe shiriki mwali bwetuuka mu bya ssente wallahi abantu ku ssente zagudde twagudde eddalu abantu ssente twaziwadde ekitiibwa twazaagadde olwabeo lwerabidde eddiini inna lillahi wa inna ilaihi rajiuun ng'oli ayimirira mane bakasa nti nze ku ssente siina ddiini ku ssente nze siina ddiini oyo atalwa musiraamu buli kitonde kyonna n'akuuma obukkiriza bwe mu bwomu bw'omutonzi we buli kitonde kyonna akirabira wansi wa mutonzi we ne ssente nga mweziri tezimumalaamu tezimumalaamu ssente tezimussa muntu wallahi bangi tuli mu famire nga twayulika lwa byabugagga kitaffe byatulekera waliwo abaana be wakyalira ddala nga n'abaana be baza nalo toyagala kumanya ssente eddiini eriruddawa obwebbeyi bw'omutonzi waffe beni bubasaidiki okuuma omulimu ogutuuse mu maaso g'omutonzi baganda bange tutuule wansi tusome buli kyetaagisa mu kukkiririza mu bwomu bw'omutonzi waffe tutuule wansi tusome byonna ebitegeeza okugatta ku mutonzi waffe eneene eby'obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi waffe
twenywereze kubye twenywereza ko nga tubimanyi ene nokusaidi ya shiriki ogate kumutazi wa kemina tubiseme twewale nga bye twewala tubimanyi tosobola kuona shiriki nga totude wansi musoma tosobola kuba mukkiriza mbomba mutozwa nga tobisomye njogere kindi keki rowooza kutuuka mu maaso ga Allah nga teri mulimu gwonna ujuhu yaumaizin khashia amilatun nasiba ebyenyi bingi bigenda kujja maaso ga mutonzi waabyo nga byonna bijjudde okutya so nga ate biri mulimu bagukola tunuulira nnyo omulimu gw'okoze bangi kino tutera kitunuulira ku hijja olyaga nti hijja yange naagikoze naye nnyinza obutagikuuma olina akeeyamu okugikola n'okusala lindako nga bw'olinze mu hijja n'okusala oba wandirinzeeko emirimu gyonna gyetaagisa kkuuma emirimu gyonna gya kkuuma paka nga tumaze okugisasulwa lwe tulissa ku mukka lwe tulissa ekikkowe اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا فكنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا فكنا اجتنابه اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم ونعوذ بك مما لا نعلم يا رب العالمين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم يا رب العالمين اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اللهم الصراط المستقيم اهدنا اللهم الصراط المستقيم اهدنا اللهم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.